n'oruganda omukama mulungi obuse bonna Katonda alibaweera bakola obulungi katunywere tufube laba Yerusalemu ekibuga ekikulu eggulu y'empeera y'ekwe waffe Bannyabo ne bassebo mulamusizza Nyinza okwogera nkolankola sinafuna maanyi n'okyalinadde Akaseera kano kalinga akanene namutudde wano ko kanene oba oliawo kusaidia mmwe naye kakyali katono nnyo kusaidia enda asaba mukama aye ntandise okukikkiriza olaba mukomyewo wano ne mukuŋŋaana nga musomero yebaliese eddala nga taata ono taliiwo nenze nzikiriza embeera kitalawekeyijja okutambula lwozi si ddungi nekutendeeraawo maama minisita nkwebaza nnyo oba omugenyi gwonkeereza wano ku makya ga leero maama kadaada maama oyo simwebaza leero lwokka aze abeerawo nnyo naffe n'okuviira ddala nga taata mulamu ebyonayona mu covid so wano mu covid abantu bakaabanga nebakola kiffe twali bagagga mumere mukawungabumba mu buli kimu naye ngaera ngezaako okuwaako bannange abatagisibwa bulungi maama obubaka obwabuntusize nkwebaza nebaza ku RDC maama maama namyalo mamupiya mukatumba bannange mwena buli kwenda baana mukwano gwange bwenaamenya kiyinza okumpalamu omubi mwami kikusi nakulengedde wali tukano saa mukaaga sirako emmanga wano mukulu wange Hajjati tuzaala abaana mumaka muno nyimirirako owuulire ku bantu maama oyo abamu temumanyi temumumanyi naye ye maama azaala omwana miss Kigundu abasinga gwe mumanyi obulungi mu kibuga omu mwe tuzaala abaana muno maama nkwebaza okumbeererawo ngeri abaana bwe bakwebaziza ate era nga nkutuma okunebaliza abaana
Kwebale nnyo maama Tamale ebigambo byogedde ebirungi. Essaawa ziri 11:40 tugenda kusambyasambyako nnyo.